أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته abatulabe ku support exam in Uganda olunaku olwaleero tutuuse biidhinillahi subhana nga tuzze ne Sheikh Gwenjagala yeyanjule yekenyini engeri gyali nti mupya ku maaso gammwe sebo wekitiibwa assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam warahmatullahi. Sebo kama waffe weyanjulire abatulaba inshallah tubeere nga tugenda mu maaso. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Naam. Abalabi baffe mwenna ku support Islam in Uganda n'abatuwuliriza muli bali kukola omulimu ogw'omukolo ogw'ettendo tesobola kubeera nga tubasasula okujja ku Allah subhanahu wa ta'ala yekka yayinza okubeera nga akola ki ng'abasasula. Okusookera ddala kanneeyanjule amannya agange nze Kalungi Huzaifa Najimuddin Kakande Gava. Najimuddin Kakande Gava nina amannya mangi. Nzaalibwa Buziga awo Gava Road then notuuke Buziga alhamdulillah tuzaaliddwa mu kibuga ekyo alhamdulillah nebaza Allah subhanahu wa ta'ala era ntatange buba muzaala era nga tuziikwa Buziga ku kijja inshallah. Alhamdulillah. Neffe tujja kuzika tunaba tusaanidde munaafira tujja kuzika alhamdulillah inshallah. Mpozi buli ali egy'oli oyinza okwebuuza ki ekituleese leero. Ensonga enkulu etuleese olwaleero era gye njagala buli omu ateekeko amatu n'amaaso ekwata ku musiraamu natali musiraamu beera ng'ogifaako nnyo ekwatagana ku kye bayita mulekwa. Sigenda kwongerako ku nsonga yonna. Mulekwa afiirwako kitaawe ne nnyina n'abeera mu nnaku n'abeera mu buzibu n'abeera mu mbeera yonna ne waabeera nga kitaawe abadde mugagga alina ebizibu byayitako. Allah subhanahu wa ta'ala yatutonda yategeera omuntu oyo n'obuzibu bwabeeramu n'abeera nga yamwogerako era mbadde nsaba ssebo ekitiibwa abatulya be bandyagadde okuba nga babaako kye bategeera ku kye bayita mulekwa baako kyobagamba insha Allah ta'ala. Naam. Alhamdulillah wa ba'd. Bakadde baffe mwenna abatuwuliriza mbasaba mukkirize twejjukanye ku muze ate olwa bakadde bafamu bakukola ki bagwenyigiramu nga n'omuze ogwo bwe gwekulya emmaali y'abamulekwa. I'lamu bakadde bange tumanye nti mugamukko ku mazambi amanene mugobadde omanyi mulimukko n'ezzambi ery'okukkakkana ku mmaali y'omwana mulekwa oba ey'omuntu nga wamuyita mulekwa n'ogikola ki n'ogimwemwena n'ogirya. Era mu bufunze obw'ekitalo nga tetunaba kubeera ntutuuka ku kinyusi ky'omusomo gwaffe ogw'olwaleero oyinza okuba oli eyo ng'otulaba naye nga tomanyi omwana mulekwa yaani. Okusookera ddala njagala tutunulire omwana gwe bayita mulekwa oba omuntu nga bamuyita mulekwa yaani mu busiraamu. Faddal bantu babuulire. Awalan ekisookera ddala man huwa al-yatim, omwana gwe bayita yatiimu mulekwa mu busiraamu yaani. Fi shar' mu mateeka g'obusiraamu al-yatim wetwalanga mulekwa omwana mulekwa huwa man mata abuhu y'omwana eyafiibwako kitaawe. Si eyafiibwako bakadde be wabula eyafiibwako kitaawe. Ye yatiimu al-yatim ye mwana eyafiibwako kitaawe wa huwa duna al-bulugh ng'omwana oyo tannaba kubeera nti akula. Omuntu akuze mu bakyala abeera na myaka kati mu busiraamu omwana okukula waliwo obubonero bwe tutunuulira obumala okweyoleka ne tukakasa oba omuntu oyo n'akakasa nti akoze eki atuuse mu myaka egy'obukulu nti kale kitabo kyekikoze eki kiguddwawo bimaana mu busiraamu aba akoze eki aba akuze. Omwana asigala ng'akyali mulekwa singa kitaawe yafa n'amuleka nga tannakubeera nti akola ki ng'akula n'asigala nga akyali mu range eyo nga tannakubeera nti afuna obubonero bwengenda okubeerako wammanga wano. Akabonero akasooka omwana singa yeerooterera
tukiyita al ihtilam mu lulimi oluwarabu al ihtilam. Al ihtilam singa omwana abeera mu kirooto n'alaba omukyala sawaawu amazzi gazze oba tegazze, omwana oyo abeera amaze okukola ki? Okukula. Mu busiraamu tumutwala ng'omwana akoze eki? Aba akuze. Akabonero kamu. Sawaawu amaniyo agalabye oba amazzi agalabye agazala oba tagalabye, kasitaba ngalabye ekyenjawulo mu kirooto nga bwe mubitegeera, abeera amaze okuba nti atuuse mu bantu abakulu. Abeera amaze okubeera nti atuuse mu bantu mukyala mba nzikizibwa okujja ne munona ne bwaba n'emyaka 9 ne bwaba na 10 mu busiraamu na 12. Mu busiraamu abeera akuze. Nonna okweroterera kutuka ku bawala n'abalenzi oba abaami n'abakyala. Ntukusaidi y'omwana nekiyinza omutuuka kunaakira ku makyanga alaba amazzi n'omulenzi kyekimu, kiyinza omutuuka ng'akedde ng'alaba amazzi ku buliri bwe, oba nga yafunye embeera neyeroterera ne gatajja naye nga alabye ebintu ebyenjawulo mu kirooto, olwo aba akuze. Akabonero kamu. Akabonero akokubiri ku sayidi ey'omukyala singa yeekoona akagere. Omwana yeekoona akagere, omuwala bukyayita alhayiv. Omuganda mulimu Abaganda nga tebabimanyi ebyo. Naye oyinza okyongero kigaziyamu omuntu akitegeera. Okwekoona akagere kyentegeezaamu wano, omwana singa agenda mu nsonga, mu nsonga eza buli mwezi, ensonga ze bagenda menstruation periods, buli yali tukakasa akitegeera. Omwana singa agenda mu nsonga ezo, kitegeeza omwana oyo akoze eki? Akuze mu busiraamu era atabalibwa nga mulekwa. Ne wabanga kitaawe abadde afudde ng'ali mu mbeera olwedde amaze okubanga okugamba bakuyita kukuza mukono mabega, ngazizza omukono emabega, taata we n'afa oluvannyuma lwa wiiki, oyo tetumubala mu bamulekwa, tetumutwala nga bamulekwa kuba akamaniiro kali ako akalaga nti akuze kamaze okubeera nti abamu bantu basikira busikizi maali ng'ala muntu yeetengeredde, tumuyambako obuyanzi kumugayidinga wala tumubala nga ki nga yatiimu. Genda maaso. Akabonero akaddako sha'ru la'ana, omwana omuwala oba omulenzi singa alaba enviiri nga zitandise okumera mu bitundu bye ebyenjawulo eby'omubiri ebyekyama, sawa omulenzi oba muwala nalaba akabonero ako, akabonero nako kalaga nti akuze. Baliwo abalaba omuttunta n'alowooza nti ntozo nviiri oba ntegereza. So gezaako okubannyonnyola enviiri ezo baleme kulowooza alaba muttunta alabako lwa mubiri bodi muntu yenna ku mubiri kuliko ki kuliko lwa wabula ebyo bisiŋŋana waliwo oli abina ku mukono olunaabirabako ku mukono gwe ng'agamba nze mmaze. Kakati omwarabu akiyita sha'ru la'ana, omuzungu n'akiyita pubic hair, enviiri mu bifo ebyenjawulo, okugeza mu nkwawa n'ebitundu ebisigadde ebyomubiri. Singa akabonero kamutuukako oyo naye abeera akoze eki? Aba akoze. Era akabonero katuuka ku mulenzi oba omuwala. Kakati obubonero obwo bwenjogeddeko singa bubeera nga butuuka ku mwana, kitegeeza omwana takyabulawa nga mulekwa. Akabonero akasembayo, omwana singa aweza emyaka 15, omwana singa aweza emyaka 15 mu busiraamu tumutwala nti omwana akoze eki? Nti akuze. Era abakulidde ddala nga tetukyamutwalira mu ddala lyabaki? Lyabamulekwa. Bw'aba mulenzi aba asobola n'okuwasa. Tugende maaso. Nkakasa nti abatulaba ku bubonero bwenjogedde omaze okutegeera mulekwa yaani. Nze ne mubakyala bennyina mulimu gwe nawasanga alina 16. So temukitwala nti buba gundi buli azaamaanya bannange kyekituufu omwana n'afumbirwa nga bukyali oba amateeka bagataddewo batya ekituufu kyekyo. Poliisi temunona kati yakula. Kigere mu maaso. Era ennaku zino essaawa eno mu Kampala osanga omusajja myaka 6, myaka 5, myaka 4 omukyala ng'agamba ffe tuli bamulekwa, naye nga naye akyetwalira mu bamulekwa, naye nkakasa ategedde olwaleero ategedde tuli ku lutambi lwa sapootiza ategedde olutimbe luno lukutegeezezza toddamu kweyita mulekwa. Oyina emyaka 50 nkaaga weyita mulekwa 40, musajja mukulu yenna ebire bifuuse birimu nenankanya babiyita batya bino ebyeru envi zikuyiise kyokka weyita ki? Weyita mulekwa oba ntegerekeza ku myaka gy'olina
omantegerekesa tugende mu maaso sebwekiti aiwa kakati oluvannyuma lutunuulira mulekwa yaani njagala tutunuulire mulekwa ono makanatuhu fil islam azitowa kyenkana ki mu busiraamu obusiraamu bumutwala butya makanatuhu fil islam mulekwa okusinziira ku ayat ezajja mu qur'ani ey'ekitiibwa ziraga nti makanatuhu aliya ekifo kye mu busiraamu kya waggulu nnyo bihaithu uniyat ayat alquran alkarim aya za qur'ani nyingi nnyo Allah subhanahu wa ta'ala yabeera ng'azissa lwekigenderera okubeera nga ziyamba ku mwana mulekwa ono oba mulekwa hatta la yakuna dhalik udatan lisalbi amwalihim leka kubeera nga nsonga ey'okubeera nga tunyaga ensimbi zaabwe bighairi haqqin mu mbeera ey'obulyazaamaanya era Allah subhanahu wa ta'ala yamuteerawo embeera ez'enjawulo mwayinza okufunira ssente okugeza asadaqatul manduba wa zaka sente asobola okuzifuna mu mbeera eyo nga afunye saddaaka n'okubeera nga akoze eki agenze mu baitul mal babeera nga baitul mal ekola eteekateeka nebeera nga bamulekwabo ebatuusaako emigabo gyabwe nga Allah subhanahu wa ta'ala bwagamba nti wa ata almala ala hubbihi dhawi lquruba walyatama walmasakin beera nti abantu abo nabo kubeera ntukola ki tubatuusaako emigabo gyabwe yitira mu sapoti ezamu Uganda nago gumu ku mirimu gye gukola insha Allah ta'ala tugende mu maaso lidhalika baganda bange oluvannyuma lw'okutegeera ensonga eyo yajibu alaina kitukakatako an nuhsina ila lyatama okubeera nga tulongoosa eri abaana abo bamulekwa nga tulongoosa eri omwana mulekwa gyali mu mbeera ey'okumulabirira mu mbeera ey'okumukwata empola ne mu mbeera ey'okubeera nga omubuulirira ebigambo ebizimba olwaleero abantu beesuliddeyo gwa naggamba abo ensonga eyo mugambi oyo yennyini tatunula mabega ye yennyini yeesuliddeyo gwa naggamba okufa kuki musiraamu oli eyo weesuliddeyo gwa naggamba oleesa omwana mulekwa owuwo tali mu baana bo empisa gy'oyisaamu omwana ono mulekwa si yemu ne gy'oyisaamu abaana bo naye weebuuze bintu ki by'osubwa migaso ki gy'osubwa ekyokubeera nti oyisa just kuyisa buyisa bulungi mulekwa egwoyina ewuwo emigaso gy'okola ki gy'ofiira maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala kubanga tulina fadailu kafalatul yatim waliwo emigaso gy'ofuna mu kulabirira omwana muki mulekwa omwana mulekwa al-ihsan ila al-yatam bayna a'zam al-qurbat ila Allah ta'ala al-ihsan ila al-yatama min a'zam al-qurbat ila Allah ta'ala okubeera nga olongoosa eri omwana mulekwa oyo n'omuyisa bulungi n'omulabirira byebimu ku bintu ebiyinza okusembezewa Allah subhanahu wa ta'ala kati nayina ayagala okusembera Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga mulekwa gwalina oba obadde tomulina okubeera nga naye ofunayo mulekwa omu nobeera nga omulabirira nobeera nga okola ki omuyisa bulungi olwonno ekyakusembera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah bwatugamba mu surati al-Maida ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abakkiriza ittaqullaha muti Allahu subhanahu wa ta'ala wabitaghu ilayhi alwasila ayeyo munzibula ya yesooka watlubu ilayhi alqaraba bil amali salih nti muberenga munoonya okusembere mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga mukozesa emirimu emirungi jukira bwe wosemera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala agenda kwagala buli kimu kyokola Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga akola ki ng'akikwanguyiza faman arada oyo yenna ayagala okubeera nga yefunira ku birungi ebyo abeere nga alabirira mulekwa n'okubeera nti amuyisa bulungi inshallah. Naam mpozi baganda bange mwenna abali gye muli badde nsaba mukkirize tubeerenga tukomako wano then tukomewo inshallah tugende mu maaso omuweereza wammwe sigadde ndi kitya muweesi Anwaru oba kitya muweesi Kakooza Anwaru Abdussalam biidhnillahi subhana mwekumire ku sapoti zamu Uganda temugivaako ate video muzifune muzisharinge n'okuwaayo muweeyo sapoti zamu teyimiridde ku bigambo
zino video tuzirikodingisa sente tukubira akasimu tugambe ettaka lino eryege nti tulibawadde mukolereko emirundi y'obusiraamu tujja kusiima insha allah naffe tuteekeko bamulekwa n'abantu abali mu bwetaavu biidhinillah wa barakallahu fikum wasalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا من أجبت دعاء نوح فانتصر وحملته في فلكك المشحون يا من أحال النار حول خليله روحا وريحانا